ebizibu by'enseno tobirina gwe wekka tobirina wekka weekomba ate yakusinza mulaba makooti batudde ku nkato bikansa bibaluma bali bubi munnange teweekyawa tobirina gwe wekka nange bwetyo ebizibu by'enseno tobirina What happened? Pastor Mukama yebazwe. Amina. Nze pastor mwaka gumu nafiirwa baganda bange mukulu wange yasooka ne waddako omulala mwannyinaze n'akonebwa emmotoka mu mwaka gwe gumu ne mutabani waffe yali atuyita ssenga naye n'afa mu mwaka ogwo ndifa sikyerabidde pastor ate ekirala pastor n'omwana wange n'afa kati mbadde n'omwana era abadde agenda kumufaako pastor bamulongoosa nagwamu omusaayi ne bamuteekako unit 3 naye nadda engulu oluvannyuma lwa wiikisi 2 nga bamaze omusiibula nadda ewaka ate n'atabukirwa olumbe kati bagenze okizuula ng'olumbe lubadde luganda era abadde anfuddeko naye nava mu ddwaliro pasita ne ŋŋamba kanzira ewaka ne ŋŋamba pasita nezirira ekifaananyi kya pasita muto jengo ne muteeka mu makkati ekikyo ne nkiteeka ku ngulu ne ŋŋamba mukama gw'omanyi omwana nga abadde ku lastikadi ng'agenda kufa naye mukama yamusumuludde mwebaza nebaza mukama omwana ng'okudde engulu gyonna sala pasita tulina omwoyo gw'okufa accident mu kika kyaffe Genda mukama guzeyo gye gwava muliserezi kusoma Nazareti ebizibu by'enseno tobirina gwe wekka tobirina wekka